Mukutu agwa Ugandan lifestyle nze sega wa Murishiti nina embozi jenjagala tuogereko ko nawo beko choyigam ero beko na chofunam emabeka ko wali eri Facebook yali wonge ya amanyi kubanga yajjawo mu 2024 yes then waneno naone etuka myaka wejo mu maso bantu bangi nnyo bali ku Facebook era paka jodi abalamu ono mu gwanga lya Uganda ne bajibaninga omukuto gwa X edda gwalinga Twitter nago gwegattako hawo ne wabeerawo Instagram nayo nejja ne wabeerawo Snapchat nayo nejja kati ataawo ne tudda ku WhatsApp sawa zenwe tuogerera tuli ku TikTok emikuto emirala egitakyase nnyo waneeno kuliko ogwa Botim Telegram nakubeerako andooza n'omukutu ogwa Imo neera nga najo abantu bagikozesa mu mpolampola kikyengezaako kusiigira nti edda amawulire ng'omanyi nti gagenda kuva wano n'essaawa zino oba tonnakola kintu kulowooza nti nno okiteeka eno ng'abakuyambako bakituusizzaayo dda mu mbeera bwetyo ebintu byonna bye tukola muleke kulowooza nti nno singa kitoloka kijja kukomawo wokka no kijja kusaasaana buli muntu akitegeere ate kisigale nga kikulese emabega kati bantu bangi nnyo abafiiriddwa obulamu bwabwe bantu bangi nnyo abakyayiddwa bantu bangi nnyo ebitiibwa byabwe ebigudde olw'ebintu ebitambula ku mikutu ya social media kati omubaka Nsereko onono ngakikirira abantu ba Kampala Central yasobola okubanga agezaako okuleeta etteeka mu parliament ngagamba nti nno computer misuse kibeerewo nti omuntu akozesa obubi emitimbagano bajja mugulako emisango egy'enjawulo okusasula ssente n'ebirala naye mu mbeera bwetyo ekintu kineeno bw'okitunuulira emabegako wali eri ng'omuntu okulaga ebisambi bye ffenna kitwewuunyisa ng'omuntu okwambala obugoye obumpi kitwewuunyisa mu kiseera kineeno kintu kya bulijjo butambi bungi nnyo obuvuddeyo ne busaasaana ku mikutu migattabantu era ne bukola amawulire naye ate waliwo obwo obukyasinze era nga waliwo ensonga lwaki bukyase nnyo owulira bwe tutunuulira obutambi obuzenga bufuluma waliwo akatambi bambi akafuluma akabeki juuko ako boyfriend ye yakateekayo ndowooza yawulira ebbuba agamba wankyawa kale ako n'akateekayo ne wabeerawo akatambi ka Angela akalule ako nonno abamu bakakazaako ku koonyo owulira akatambi ako kigambibwa okuba nti yali akasindikira mwami we oba yakasindikira mwami we naye wakati awo essimu munnange yabbibwa nako ne kateekebwayo akatambi ak'omwana omuto Pretty Nicole nako ne kagendayo ebyo mwabitegeera nuno yali musajja mukulu yali emabega g'ekyo akatambi aka wini wa mami guno omwaka gwenyine gwenyini oyo yali ku live ndoza neyerabira nti nno esimu agitadde wali eri ate bwakyusa engoye babeera bamulaba waliwo akatambi aka Sheila Gashumba ako nno kavaayo era ndoza byebimu ku bintu ebya spaginga okwawukana kwe ne Rickman kubanga munnange kyali akyewuunyisa nnyo omuwala alina ssente akoze erinnya lye alina numbers ate nga sereebu ono mu ggwanga erya Uganda akonako ne katambula ne wabeerawo akatambi aka Masake ako nonno nako kaafuluma era ebyakwogerwako nga bagamba nti waliwo eyali amulimba erinnya obukadde 5 n'ebirala waliwo akatambi ak'omukyala asoma amawulire
ku TVM bambi akona ye kali kamono nedde obulamu kuba yali mukyala mufumbo aina amaka okiwulira kati n'ebyo anolabanga munnange si birungi kati sawa zineno waliwo akatambi aka Gloria Bugi kyagenda maso n'okubeera nga katambula kikyengezaako okulaga nti ekintu kineno chas parkingibwa emyaka ejiwirako emabika kubanga wano tebyaliwo mujjukira nti obutambi bungi nnyo obajja bufuluma oluvannyuma naye waliwo ekyasooka okusasamaza ennyo eggwanga lineeno akatambi akasooka okusasamaza ennyo eggwanga buli muntu n'alinda balabe ki gavumenti kyegenda okubeera ng'ekolawo naye ne watabaawo kye tufuna kali akatambi akomukyala Desire Luzinda. Akatambi kano kigambibwa okuba nti yali boyfriend we omunigeria ye yateekayo akatambi ako n'ebifaananyi bye mwagenda maaso n'okubeera nga mulaba era teri katambi kali kakyase ng'ako ne lwaki kakyaka nti emikutu egimu gyali teginnaba kujjawo wawulira ng'omukutu ogwa TikTok wawulira n'egyo egyaliwo kwaliko amateeka ag'enjawulo era amasukkulumu kati a government yagezaako era ebiseera ebyo era akwasisa ebyempisa waneeno yali Father Lukodo omugenzi kati naye twalinda tulabe omunigeria ono waliwo ekiyinza omukolebwako wabula yadda buzze eri kwewaana mu ggwanga lyabwe n'agambye tebannankwatako era ndi free nkyalya butaala kati abaana baneeno abamu abanoonya amannya ag'amangu bagenda okulaba nga ekiseera ekyo Desire Luzinda afulumya akayimba ak'ekitone era akakwata wansi ne waggulu ne bamutwala ku BBC ewalala emikutu gyonna egiri international ne wano mu ggwanga n'aba popular and more famous era buli muntu nga yeesunga okulaba Desire Luzinda bookings zeeyongera sente ne yeeyongera ne munnange ate ekitiibwa kyo ne kibeera nga kisalise kati abantu abamu ne batwala eyo mentality nti olaba ono afunye mu kintu kino naffe tusobola okubaako ne kye tufuna mu ngeri endala baatandika okujja nga bakola obukolomooni abamu obwekuusa ku nkola ey'ekiseegu mujjukira Rachel Namiro bwe yali ebusaabala yali ayimba ne Edia we akayimba katukigale n'alaga nti waliwo ekyatuukawo by mistake nga takigenderedde ng'ayagala ku promotinga bibye mu ngeri omu oba endala abalala ne bajjawo okwambala mu ngeri esikiriza naddala nga bajja ku stage okiwulira so kati abantu ne bafuula nti ebisambi bineeno kya bulijjo olw'okukola vidiyo ng'ebisambi birabika bali mu kapale ne babanga abalaga nti kyaki kya bulijjo nga tewali kintu kyonna kyonna kikoleddwa so ne tutambulira mu eyo embeera abaana ne basigala nga balowooza nti omuntu okutrendinga olina okubaako ne standi gy'okola abasajja standisi zaabwe ndowooza muzitegeera ate abawala abamu ne batandika okukola standisi bwe zityo ndi bifaananyi byange byafulumye kineeno kyalabise kineeno kyalabise kati bwe twogerera kizibu okutegeera eyabadde agenderedde okukola ekintu n'oyo gwe kyatuuseeko accidentally so ne kituukanga okulaga ebifaananyi saawa zineeno kijjawo wiiki emu mwezi gumu ekyabantu ne bakivaako kiregeeza n'omulala agenda okulabanga embeera bwetyo yeemu ekola ki naye lwaki abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi tebafunamu kyakuyiga n'owulira emboozi kati ngeno we njikoze nti ekyaleetera oli akatambika okufuluma yeerikoodinga ebifaananyi n'abireka mu ssimu bwe baamubbako essimu ne bata ebifaananyi owulira Shakira
bamulabule mabega kaao era nabayo na gamanti waliwo ayagala okufuluma ebifaananyi byange ebyekintu ekikulu naye bannange omuntu oyo esimu yange yabanzire ebifaananyi ebyo nabijjamu n'ansaba ssente naye ninze ekiddako okitegeera kale mumera wetu nga tunalaba kiddako ale tuba tulyawo nga ne video ezimu zalabikiramu ebifaananyi biraga na mbutufu irabidinge vye chintuwe chukulu. So, katinga wa chiri mu music, nti abantu bayimbye ebitundu ebyomubiri n'ebisembere dala choizo ganti chinelo techo furumizi wa mkamori na acho ogera. Chile geza te wacha alichipia. N'ebifaananyi bize bifuruma. N'ekisembere dala omuntu chiyari nabye kumubiri gw'omuntu na chote chifuruma. Chie chidako. Katibinome na mena webiri, abantu bafuna kya kuyiga tewali kikolebwa kuba ojja tunula government si nsobi yono guba bieke simu kubanga teyayintendinze kubiteekayo naye ate n'abantu abali ku social media nga balina abaana abaliyo nabo si nsobi yaabwe mmwe okubanga mwalagajjalira amasimu gammwe n'ebigendere so kati wano government bwebe ino tunulida. Ani mutufu, ali mchamu. Nenga tena tunulida. China tandikira kufa abantu. Nti gwenga tona gamba banange. Tututeyo musangono, tumukwate. Tumupenalti inge. Orenso ngeno, neno. Gomuntu yizechi. Boyfriend ya furumiza katambi koli. Ono mamu biyake simo butambi mwebuli. Gofunye muji. Chitegeza chini. Nti chigenda kosobula mbo feje tutali kubanga fetujja kubeerawo akatambika fuluma abakalaba bakalabe na yategwe identity yo ebe ifudde ne wankubadde fetubanga ababivuddeko naye gwe bulola bikabote mu picture y'abantu ngobongo bubazayo kuchiri so mune bulandinga mutya ngecho wechiri. Sawa zino, oizo kutunulira noga materia mmanyi, sirina linya, nebilala, nemanyanti, bulichisera, omuntu abakula, nebo onakula, eche chintu techi kwa affectingi. Oizo kutafuka serebo, na yate, ugena kuzala abana, umana inokula nga manyi mama we, hainokula nga manyi tata we. Boe bana amanyi ebyo ntibyali wo, onasiga zechitibwa. Omukazi busano kera kumacha nofuna opportunity esemba yo. Nofuna chance esemba yo. Ngomuntu asobola okujja kulujja oba asobola okuwasa na yera bakineno wechezi zikawo. Sawa zinonze wonzibe simu. Njaluma orenso ngati mulimu laini zange. Na yikati abantu abamu omubbe simu teera likira kulaini wabula yera likirira. Urobu tambi wea recordinga na alekamu neenga ruwaji. So, tutunulire yenso nganga nkuru nyo, mweteko, hale tuweko chetuchusa, mwebu ulidide, mulekirao okwata obutambi. Obutambi obu, tebuchakola nyo maulide sawa zino, ure yenso nga, akatambi akasparkinga, obutambi bunabane bagena angaba gomenida. Kalika desire, tewali wechakolewa. Nzisega mulishidi.